Je muri abeyo kansubire muri bulungi akawungeza akalungi onaku lwa balaza enaku z'omwezi nga muzirebwe ziryawo nange bwenziraba kansubire muri bulungi enjara okwebaza nnyo omuntu ansose okunnenyera mbigire Pastor Muwanguzi coordinator wa informal sector mu Busoga region Pastor Muwanguzi webale nnyo balira ddala presentation ebadde ya mulembe nnyo tojjanga okwo abantu bakwesunga nnyo ebigambo bebizaamu amaanyi okuba nti obijjira ddala mu kitabo ekyawandikibwa mutujja ebyo bituliyo emyoyo abakatukambala musiza nnyo tulina breaking news. After breaking news nja kubamba wa mawulire amalaga dingana so njagala buli atuuka yabasharinga atuuka gwa basharinga then tulenge gye tukwasaganye mu binsu bino atuuka gwa basharinga mbwe breaking news then invono ngene nkola emirimu gyange atuuka yabasharinga njagala bawa breaking news then tulyoke tugende maaso kansubire muri bulungi atuuka yabasharinga mbateredde wali ne bagamba nti tugenda mu breaking news ndowooza nga mujja atuuka yabasharinga atuuka gwa sharinga tugende maaso waliwo amawulire agatalinda genjagala obbawa nga akagenda maaso mu Uganda omanyi bulijjo mbagamba wano nembawo information ababeereyo ng'emitwe gyabulamu mu mutondo baga this is blackmail propaganda kati unfortunately buli ombuzi erina okudda ku nkondo yaayo kati sawa yakulaga waka talina waka ng'ova mu kintu kino ng'okirikala bakitegeera so mbalamusiza nnyo omulundi ogwokubiri bakatukanjira mbawo akayimba kano kubanga nze nazalibwa mu Africa era ndi mu Africa so eyakatuuka nga bw'ojja sharinga video eno tugende mu maaso eyakatuuka nga bw'ojja sharinga video tugende mu maaso eyakatuuka yenna please eyakatuuka yenna sharinga video okay ndowooza munatera okuwera mbalamusiza nnyo banyabo ne bassebo mmwe n'abakatuuka kansubire muri bulungi mukulikeyo mu session ya Pastor Muwanguzi mukulikireyo ddala omusajja oyo ava mu bigambo ebiwoomu abisimbuliza mu Bayibuli mwe ffenna mwe tukkiriziganya nti Katonda aba akuwadde aba yakuwadde musajja mulungi nnyo awe ebigambo ebirungi ebizaamu amaanyi okusinga ate bapasita abalala abaliwo emiyonga bagiryowera mu ngeri ndala nnyo so bannaye ndowooza yakatuuka yenna mwebale kujja atuuka sharinga njala information eno etambule ku bantu bonna beyina okutuukako ekisookera ddala njala okubategeeza nti omuntu yenna bw'obanga tewaliwo mu 1980 nga President Museveni agenda mu nsiko bana basajja batuula ne batuula mu nsiko ne bateesa engeri gye bagenda okugabana mu Uganda nga bagigabana mu nsimbi bagigabana mu ttaka bagigabana mu byobugagga bagigabana mu byokufuga naye nga mu system gye balina okufuga nti President Museveni yalina okufugako ekitundu emyaka 5 aweeko n'abala bafuge ne unfortunately bagamba nti entebe ewooma Museveni bwe yatuuka mu ntebe ne yeekyusiriza banne bonna n'abagaana okuyimirira okulina n'entebe ye era n'abagoba basinga obungi ne kati currently ebintu bigenda bimusobako bintu bigenze bimusobako agenza okulaba nga the only way gy'alina okukola okudda mu system n'okuba nti entebe eno emwokyeza ebbanga eriwera ng'abadde ataddewo obugologoosi bwe okumuzanyira ebyobufuzi okumala emyaka 35 obugologoosi twabubuuse bannayuganda babuuse obugologoosi bonna obubadde mu byobufuzi nti bubadde bwa kiyayi bana basaba nini namba simba bazitwala mu kusa kukola petition ako nako twakabuuse bano bona abadde beesimba osimanyi yeesimba kuba president nga yeefula mbu alumirwa nnyo abantu bonna abadde bayaaye bano bonna opposition abali mu Uganda bonna bayaaye until Kyagulanyi center mu lwazze n'abikkula mu 7 underwear n'agikubamu ebituli ensi n'egiraba opposition bonna ne tubalabisa buli omwategere nti opposition mu Uganda tebaddeewo okumala emyaka 33 nga batufuga bufuzi batutwala kirinya mutikka nga tetutegera baje tulaga Kyagulanyi nga sinatandika video njagala kwebaza nnyo nze sikulabangako tetumeetingangako era tetuwogerangako naye ebintu byolina mbirowoozo bino engeri gy'obadde okozemu resistance nange gye mbadde nnina nga mbulamu bwange bwonna nze ne musajja eyabeerako mu bibiina by'obufuzi era mbibaddemu era nga mbadde muwagizi wa Democratic Party nga mbadde muloozi mbadde mukulembeze naye nga ideas zange zaawukanira ddala neza Democratic Party nga ba Democratic Party bali muzanyo ffe twagala serious business bo bali mu kusuubula ebintu by'amagendo byakupya kiyayi mbululu kati Kyagulanyi ssebo webale kujja nze ne bwenfiira wano ntegedde nti mu opposition tetubadde in opposition for 33 years until olunaku lwozze ne bwenfiira wano kiba kimala ntegedde twambudde abantu bategeeza nti abantu bona badde bayaayi babadde mu business n'omuntu gw'osinza okwambula eyo yambudde President Museveni tumulekedde wadde ak'omunda Babaga nti enkima gye komo okulinnyo omuti gye komo okwolekeza obwere bwayo. Kati President Museveni abedanga alinnyo omuti ngeno babesi bamwambaza pampa alime kunamira bannayuganda okutuusa lwazze n'alinnyo omuti nga bano bonna bagoyo bade bamusiba pampa obwerere bwe ne bulabika obulimawane budde ebweru kimu ne kirabika.
kati bali mu panic etya we tugenda onjagalo sharing a video kati tuzeeyo Juli Jones jambagambe ebintu bino nga muga nti ate omusajja ono abadde ki Juli Jones jambagambe omusajja abadde ki kati njayira bazaayo deep in 1980 President Museveni yatula ne banne ne bateesa okujja okuwamba Uganda bamala ogiwamba batwale ebyobugagga bya Uganda n'abantu bamba bafugiremu ne Uganda bagigabane nga buli mwafuga in terms President Museveni bw'abamala okuwamba yalina okufuga emyaka ekitono nnyo emyaka gyali 5 aveeko amama mbabaza jafuge Sejjusa jafuge Besi ya jafuge bali abantu nga batano balina okufuga Uganda nga batuvuga towards gire emyaka 5 naye unfortunately President Museveni abantu bonna bayali amwenkwe bwamalo bali amwenkwe ne batandika omwekyusiriza mpola naye nti olwokuba nti bwe bali bateeseza okufuga emyaka 5 gino nga bwe mwana afugako koota ina avaako bali abantu abali basinga omuteekako pressure be bantu abadde Rwanda bakina omugenzi Rwejema n'omune Kagame bamutako pressure nga nfete tujja kubera mu Uganda tuyina ensefe kitugenda okulwanira so twagala tuddeyo Rwanda n'akwata sente za Uganda enkalu n'akwata abada banna Uganda n'akwata ebyokulwanyisa n'akwata emmere ya Uganda n'agiwa abasajja ne bagenda ne bawamba ensi ya Rwanda eyo portion n'agiuna n'asala pressure n'egenda portion yasigala wano abamu baagaana okugenda basigala nga bo balaba future bwe basigala wano ne batandika okugabana ettaka abajja tebalina de foot billion zettaka kati balina miles abajja tebalina de motoka kati balina motoka balina ebizibu balina buli kimu binali bagaba kati President Museveni yabagamba bwati yagamba nti nze abantu mwenna baze bavudde mu nsiko nze entebe yange sigenda jita nemwe mugende mutandika okubba amataka mu besente zeggwanga mutwale buli kimu sigenda banyega era kyovula nti abamaje mu Uganda bebasinga obugagga okusinga ba business personnel abayi mu Uganda olw'ensonga yabateera ekintu kino bakikwasaganye babbe kati system eri bweti President Museveni tumutadde Kazito kati akazita akawulidde for the first time in his entire life awulidde akazito nga tetunatuuka na mu kulonda akawulidde atya wetwogera waliwo amawulire agatali confirmed. Unconfirmed news states that President Museveni a which number okuvariata kadaga mu faamu ye naayita abala basajja ba NRM n'abayita bateese ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga ye abagamba nti nze omuvubuka mutidde muvubuka ayina amaanyi mangi nnyo sijja kumusobola Salimu Saina amuga nti nze I can handle Bob Wine I myself nene ye Salimu Sale mwana amulemeredde kati kye baakoze bana basajja okumanya batidde President Museveni bazembo kodwe bwa 1986 kati bazzeyo ku nteseganya original yali mu nsiko etya nti buli muntu yalina okufuga emyaka 5 n'avako n'omulala najja kati amawulire agakagawo gati agatalima confirmed gagamba bwe gati nti mu reshuffle egenda okukolebwa amama babazo n'abagenda nti agenda kudda nga saba minister Lugunda amuze mu internal affairs wetwogerera kati nyinzo bategeeza nti omwami Sejjusa mwenda gombanyi ekyusa erinnya lye n'ava n'akyusa bamuta Sejjusa is back in the cabinet at any cost. Sejjusa is back in cabinet, but this is unconfirmed news. Fetufunako bufunyi nitubasunirako. So Sejjusa is back in cabinet. Kaihura naye agenda kudda mu cabinet. N'abantu bangi waliwo ne coordinator omu wa people power, omu ku ba coordinators ba people power. Gwotonna manya matuufu kubanga batugenda n'omu ku ba coordinators bammwe ayinza okuba agenda kujja mu cabinet ya Museveni empya. So njalo bategeza Kaihura is back in cabinet, but this is unconfirmed news. Nenga yomiranga binabituusewo. It's not going to be a surprise to you, but unconfirmed news states that General Kale Kaihura is back in the cabinet. General Sejjusa is back, that is General Tinie Funza is back in cabinet. As some kutesa nete bagenda okukkiriza ne kudduka ino kudda mu cabinet. Then amama mbabazi agenda kudda mu cabinet. Kino kitutwala nti kati Museveni atege nti there is a serious business and there is a serious competitor in this political arena. Now ayise mundu ze zonna enkadde zaali zimudduseeko zikomwe mu Uganda era temwewuunya nti n'abajasi abamu abali bagenze Rwanda abagano okukwatagana ne Kagame okudda okuba nti bagenda kukola emirimu gye mu Kampala egiri secretive mu kuwamba n'okutta abantu ekyo making sure nakyo mu kikola ki muchitegeera. So bino bitubagamba banka zibazimba everything what they are doing is real. So now the game has started officially. Wabadde alise ebijanjala empiso kimanye nti amawulire agakagwa agatali confirmed nenga tufunyeko kokopiyago. General Kai Kaihura is back in the cabinet. General Tinie Funza, that is Sejjusa, is back in cabinet. Amama Baz is back in cabinet. Rugunda is going to be shifted. Rebecca Kadaga is okubanga vice president. Bano bali bagala kuteekawo. Bali bagala kulonda Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yababeera vice president.
nga balina n'omulalo gwe bayita Mr. ni waliwo oyo omukukutive lawyer wa Kabaka Mpanga naye bagala Musa mu cabinet nene tukuba mengo tujigamba ke mugeza ne mutulyamu olukwe Katikkiro nave nade nafuka vice president Mpanga bali bagenda mu akibira ne tubikuba ne bisoka bisirika kati the only option gye balinawo eyokuba nti Kadaga wayinza okufula vice president ono speaker abadde nga deputy speaker abafuka speaker then one omuntu ayinza okubanga deputy speaker era agenda kubera wa NRM either ayinza okuba mukyalo ono gwe nabagambye mukyala w'ekibogo oyo mukyala Ruth Nankabirwa bwana basiye then waliwo omuntu gwe bagenda okuleetawo ne kati cabinet gye bagenda reshuffle gyagenda okukola eyo gye bayita tactical team ebadde okuva mu kinaana nga bali bakola enkozi okuwamba okutta okutugumbula n'okukyusa buli kimu ekyali mu Uganda. So officially I'm announcing that the 1986 tactical team of Museveni regime is back in action because they have faced a challenge for the first time. Now the movie has started officially. So abadde ali eyo ng'oliisa ebijanjala empiso yessaawa otegere nti katandika butandisi ebyokuzanya bivuddewo. Mukitegedde bulungi yessaawa mutegere nti kati ebyokuzanya bivuddewo abadde balowooza mbu katuli mu kuzanya omuzannyo omutufu gukyuse atalina maanyi ga kisajja mu kalulu kano totegana tojja gwe sigala gy'olina ayina omutima omunafu nawe sigala gy'oli tojja eno ssaawa kati yakweyambulira kubuulira basajja bano mazima bonna abasajja abakomezeddwawo okujja nga bagenda gikyusa nga mu ngeri gye tumaze ogikuba naye bate bagikyusizza nga bwe njibagambye bwegenda okujja gyonna nga bwe njibagambye bweyinza okujjawo nga bagikyusizza ne bagenda kukyusa bagenda kuzza tactics zaabwe ez'omu1998 paka 1996 era baddayi hads bonna baali bamudduseeko bagenda bazza kubanga negotiations zabaddeyo so mukimanye anytime anywhere tugenda kuyingira mu inflation etabangawo tugenda kuyingira mu kye tuyita kafyu bwe ntegeeza kafyu mukitegeera nti wayinza okubeera ne time limit eyokuba nti amabala gagenda kugalibwanga ku saa mukaaga olw'okuba nti ekiro kino kyonna ekinaba kiddako ekiro kyo abasajja bagenda kuba bakolanga operation gye bayita clearing oba cleansing clearing abantu ku street n'okukola kikwega tugenda mu the real struggle and the real system abadde balowooza nti akalulu kino kye tulita nti katugenze mu firimu entuufu abadde bali mu kususa bogoya kati yessaawa yakususa bukupa ate ng'okasusisa ngalo Bogoya aba yengedde osobola mususiza olugalo bwoti naye akakupa tosobola kasusiza lugalo either okawatisa kambe oba jambia. So essaawa etuuse buli muntu ategere nti struggle for real yeeno era officially njagala okwannouncinga nti since 1986 President Museveni okuva lweyava mu nsiko oba mu kalulu ka 96 okuva ku Dr. Paul Semwogerere tewabaddeewo opposition personnel yenna oba political party ebadde opposinga Museveni until then Kyagulanyi lwazze bano bonna abanonya nini numbers at urgently bonna bali mukazanyo keka munaka nini number dako kabalemye kati wano wenjagala obabuliza nga mazo babulya breaking news yachi eyalisha fegendo okujja njalo babuuza bulungi nnyo njala mbere bantu bakulu munzire bulungi tubadde tutandika ngo okulonda nga tugamba nti omuntu yenna omulonzi ali eligible okulonda alina okubanga yewandiisiza ng'omulonzi ekyo kituufu era ng'ogenda yewandiisa ne bakuwa the national voters card n'ogifuna bulungi naye bwe twatuka ne bagamba no tugenda kozesa nini numbers ku data go bawandika ku bannayuganda bonna go tuba tukozesa abantu bajje balondese national identification card. President Museveni ne banne ne batune bagamba if we leave this thing to happen abantu bano kozesa national identification card okujja okulonda it's going to be a disaster kubanga that means the 45 million Ugandan people they are going to be eligible to vote. Ekyo ne batula mu cabinet with immediate effect bagamba no tetukkiriza messe eno kubeerawo boke nyini ne bagamba no tugenda kudda buli muntu asobole okuba nti wadde olina nini namba oba olina national identification olina okuddayo atoddemu wewandiise buto obeere ng'olonda kati process y'okwewandiisa ofuka omulonzi si nnyangu njalo kiddamu process y'okwewandiisa ofuka omulonzi si nnyangu kati kino kiriwo ekiti President Museveni bwe yamanya nti abantu bewandiisiza bangi ebyokulondesa national identification n'abijjawo n'abiza mu electoral commission bewandiisa abantu kati ne mu national voters register nabo bataddemu ebiraka ekisooka bakozeseza delaying tactics baddira polling stations bannayuganda bonna ko balondera kwe kwandibadde kubeera enkala z'abalonzi ne bazitwala ne baziteeka ku parish eyo ebeekulira chief oyo amuwa omulimu ye kaawo sente sigambe nti kaawo ene nti no kaawo ndooza ye chief executive officer
oba ye chief executive officer owa district yagaba emirimu ya deploying bano ba chief ba parish chiefs kati akulira parish abera chief abera mukozi wa government chief aina all rights mu parish okolera mu bintu byonna bayagala kati okudira enkalo zijja ku byalo ziteeka ku parish kibategeeza nti obuvunanyizibwa bwo controllinga abawandiikibwa n'abakyusa byonna babikwasa parish chiefs naye nga ate delaying tax enjaje bakozeseza mu byalo deep mu byalo abantu bagenzo keberera enkala z'abalonzi ng'amanya gaabwe tegaakomawo naye nga ate balondako emirundi egisuka mu 3 ebitundu ebirala amanya tegaliyo ebitundu ebirala ebikozesebwa tebiriyo ebitundu ebirala ba parish chiefs bennyini benyigidde mu kweka ebyuma bikozesebwa mu kuwandiisa abantu bagenda otuko balina okuwandiisiza ku magombolo ba ku parish ng'ebiro ebikozesebwa okuwandika tebiriwo n'abakozi tebaliwo abantu batandika okuba kere ne bakyachala nti banne wacha ebintu biriwo then parish chiefs ne bekikwatako nga balyoka badduka bajja ebintu nga biteeka waawo nga befulanga abawandika naye nga tebali mu kuwandika ekirala ekyokubiri nti abantu bonna mu Uganda kati abasinga obungi oba mukadde oba muvubuka baagala change ne change bagenda gifuna batya change bagenda gifuna nga bayise mu kulona kati president Museveni agenza okulaba nti kana akalubo yagala watu yagala tagenda kasimatuka kati ye kyakola ayina ekintu kyenjala mbategeze kyebazanya mwe temuna kitegeera kyetuyita delaying tactics abala bomupiira bamula gwayita lobagwa abafaransa bwa Bungereza waliwo omuzanyo kuba omupiira n'aguyise ebweru omugamba agenda ogukasuke n'atambula mpola lifu n'amutu kyobola lifu akwata ku ssimu ku ssaabu ati n'aginyiga n'asiba obudde kati NRM Electoral Commission ba RDCs ba parish chiefs kyekintu kye bakola bali mu kuzanya delaying tactics. 1 enkale zisinga obungi mu byalo deep tezinnatuukayo ne bwe ziba zaatuuka ba parish chiefs bakyazituulidde tebanakiriza bakozi ba gavumenti ku displaying ankala ezo bwe ziba gyeziryawo mu gye zibaddeyo abavubuka okuva ku myaka 18 okutuuka ku myaka 25 ku 3 bonna basinga obungi babadde liitingamu tebaliimu ekyo bamaze ogikola kati ate bo lwaki teweebuuza the big question mark is bw'obanga president Museveni yasooka nakkiza tukozese national identification zitulonde n'amala n'azijjawo bw'amala ozijjawo n'atugaa tugenda tuwandiise ate amanya still agasinga obungi gonna abantu tegakomi baagadde liitinga ate n'okwewandiisako kwennyini nako kuzzemu omuguzi bano olw'ensonga nti abantu okubawandiisa basinga obungi gye bagenda okuwandiisiza abawandiisizaayo tebaliiyo ku maparishi tebaliiyo n'ebikozesebwa tebikola eyo deep in village kati n'ekira kye bakoze kikino bo batambula basaba nnini nambazi z'abantu nga bakola data base yaabwe bo nga abagavumenti ya Museveni balina data base yaabwe nga bakozesa nnini numbers bajja tuka ekisera batugambe nti no nga bamaze okukola data system yaabwe nti balina miliyoni nga 6 bamaze zingiza nga bakozesa nnini numbers batuke ku last bagambe no it's now officially buli muntu ayina national identification he or she is eligible to vote nga time eweddeyo olumala ku accepting that he or she they are eligible to vote already bonini numbers bazibade bamaze okufuna nga ziri mu system babagenda zikoso okubalaga nti bo balonda dda miliyoni 6 benga zalonda kati mwe abale bajjako nini namba baba batajjako nini namba zamwe bagenda dda mu system ne badeletinga system ne badelinga data wamwe na mu system talimu era temulimu so even if you go no checking ojja kuwena national identification nenga system data tokola kitte tolimu olw'ensonga nti ebitongole byonna bya Uganda bisinga obungi byonna bifu ojja genda obuuze wali ku kifutongole kiwandiisa abafa n'abazaalibwa obabuuze data waabwe gwe balina nga from 1980 up to now tebajja kuwa records ntuufu bannayuganda bameka abaakafa bannayuganda bameka abazaalibwa tebabirina ojja genda obuuze Electoral Commission since 1986 oba since 1980 data w'abalonzi abali mu Uganda abaafa bali bameka data w'abalonzi abali mu Uganda abakyusa polling station bali bameka tebamulina ojja babuuza nti data w'abana Uganda bonna abaakewandiisa okuva lutava mu kalulu ka 2016 ali luddawa nga tebamulina ojja genda okubuuza Electoral Commission nti abantu bonna abadde mu Uganda nga bajja balonda lwaki abantu amu bajjemu amanya gaabwe nga temaze beebuuzaako wadde okwebuuza ku nanyiririnya oba nanyini walondera nti mumujjeemu nga bakanula maaso ng'ente erinnya loole tebajja bikubuulira kubanga system volongoto Electoral Commission system ne data abwe balina tasobola coveringa namba ya Uganda mabukadde 40
era kyovulamba ngati nira company ewandisa bannayuganda bonna okufuna endagamuntu nayo teyina data system eri compatible esobola okugathering information ya bannayuganda tegirina olw'ensonga nti ekitongole kyandibadde kikwasaganya ebintu bino kyandibadde nga kitongole kya government official nga Minister of Internal Affairs abawa abantu passport nti ne bwogenda ku any international border gyogenzeeko they just put in your name and your passport number data unaavayo olunaku lwe bakuzaala amanya ga kitaawo agannyoko ne bivaayo but make a mistake use your national identification go to international borders teekamu ebintu bibiri mu national ID togenda kulabikako anywhere togenda kulabikako that means national identification cards of Uganda are officially fake because the data system in Uganda wetulina nfu they can't sustain it tebasobola gikozesa nfu officially temba mmanya yensonga lwaki ebintu bya Uganda bina bikola manually not digital babikola manually njala kubulira nti omuntu oba nira singa ali esobola kuba nti ina system esobola ku accessing omuntu yenna amaze okuwewandiisa ne bakirikinga yes nti data is what nti data is accepted in the system nti omaze okuwandiisa bandibadde officially olunaku kaadi yo lwefuluma bakusindikira message ku simu yo ne bagamba nti ni kaadi yo yafulume jangu ogisanga mu kifo gundi kubanga ezo sente abantu bazisasulira naye okuba nti system eri manual yensonga lwaki temusobola kufuna information nakuba nti mu system emuli ekyo njala kibategeeza olwaliro the passport can be easier to access than a national identification card. That's why into your citizenship as Ugandans is updated every 10 years, which is well known elsewhere in the world, that the nationality of a person is not updated, is permanent. Nti omuntu yenna munansi obutuuze bwe oba obuvubu n'obuddo tebubeerako expired date mu Uganda wokko obutuuze bw'Abannayuganda buliko expired date. After 10 years you have to update your nationality. Yensonga lwaki mu Uganda buli kimu kiri zigizaga. Yensonga lwaki national ID zonna mu Uganda zonna nfu. Mulowooza nti namuna yenfu. Yensonga lwaki nti babagambye ne muwadise sim cards ne sim cards omuntu ne bawamba omuntu awambye n'asigala ng'akuba essimu adimandinga ssente ng'ate essimu ze bakubisa baga nti baziregisteringa. Omuntu n'akozesa ennangamuntu y'omuntu omufu n'agikozesa n'agitwala n'agikozesa ewantu n'esigala ng'ekola. Omuntu akozesa national ID n'agikozesa from each and every area of Uganda nenga tebasobola ku accessinga data we enemuga nti ebikola. Nti n'abafu bakyakuba amasimu mu Uganda. Kampuni z'amasimu zonna eziri mu Uganda nabo data system zaabwe nazo nfu. Olw'ensonga nti bwe tibanga omuntu nannyini simu kaadi afudde, amateeka gandibadde kkirya nti omuntu bw'afa ne bamulangirira nti afudde ng'ekitongole kiwandiisa abafudde n'abazaalibwa. Buli muntu ogenda omuzika mu ttaka bandibadde batwala data we ne bamutegeeza abantu b'ekitongole nti bannange mwami gundi yafudde n'ebibadde bimukwatako ABCD byonna tubitadde mu system gundi oyo yafa mufute tasobola kuba simu tasobola kuba na national identification tasobola kuba na passport tasobola kuba na kintu kyonna ne bamuteka mu system ntono diseased ne bakiteekamu. But mu Uganda abafu bakyalonda, abafu basasula omusolo, abafu basasula emisaala, abafu bavuga n'emmotoka mu Uganda, abafu balina ne driving license, abafu balina ne passport, abafu bagenda mu banka ne basayininga emisaala mu magye mu poliisi mu bantu ba bulijjo. Eyo Uganda ki? Eyo Uganda ki gye tulimu? This is what I'm telling you, gino Uganda gye tulimu. Nti bana abasajja bati basuubira nti bajja kufuna challenge, kati challenge officially yavuddeyo Kyagulanyi Ssentamu. So avuddeyo azizza ebikolwa byonna. Museveni atidde azzeeyo ku bukodyo obw'ekinaana obw'emukinana. Bonna abasajja balina okufuga ko Uganda yabagoba ne beegoba. Kati abamu bakomyebwo. Miramba gya bakatuuka njala bagamba nti Sejjusa mumulya mu cabinet ngazze galeme kubeera mawulire kubanga this is unconfirmed news. Nchidam, it's unconfirmed news that General Kale Kaihura is back in the cabinet. General Sejjusa is back in cabinet. Amama Babas is officially back in cabinet, but this is unconfirmed news. Singa happening ane chibanga for information betujivunye get to know nda tufuna sources ezinjawulo ez'amawulire unless nga bagenda kikyusa.
And the possibility is bana basajja bagala kuvuga kintu kino kubanga bamanyi nti omuntu yekka asobola okuyamba President Museveni n'okusigaza ebibugagga bye nga biri set up nga n'abaana bali protected ya Maama Mbabazi kubanga nafuna information endaga nti Maama Mbabazi y'omu ku basignatories b'ebintu bya Museveni in case Museveni asambye akabakuli n'ago wali oba akakebeko omusulo mu Afrika ekiro omuntu yekka omu ku basignatories oba twandiisenga abakuza ya Maama Mbabazi. There is a possibility nti bayinza okubaleta Maama Mbabazi ono okumuluguluminga in time singa abeerawo sikafu yonna Maama Mbabazi automatically ayinza ofuuka president n'aba nga akyatwala ekintu ky'abano n'omwana olinga muhozi bamuguluminga okuba nti bagenda muswitchinga afuuke president naye nga bakozesa Maama Mbabazi kuba Maama Mbabazi mubbi mutemu omumwasirikira ate nga officially nabagamba Mbabazi n'essimu na Uganda musajja mulungi mukitegedde bulungi. So information mugitwale nga bweri nti already it is not yet confirmed but amawulire agali mu nkubo gegenda wadde officially nti abantu benjogeddeko back in cabinet unless nga bagenda bikyusa bode katumazo bifulumya okujjo nga bagenda bikyusa nezo nemmundu enkadde ezaali zidduse oba ebikono ebikadde bino byali bidduse ba negotiating nze bigenda kudda naye mu negotiations ezo zinzo kuba tough and deadly. Era buli yali akolaganyeko ne Sejjusa mu bbanga lyabadde nga ali eno mbu yava mu movement ne weeyabya ne waaye ebyamabeba byonna bukukeeredde bagenda kuba embooko n'akabina kakumyukirire amawulire gonna g'obadde otambuza nga tambuza mbulimu opposition ng'ogowa Sejjusa nawe bukeeredde. So mumanye nti information yammwe n'abantu abali ebula abakolagana ne Sejjusa officially eteeka okuba nga now it is revealed in the state kyemulina okukola either to run it back or supporting people power to save your lives, but if not, you are going to be caned from Monday up to business. Even your business are going to be confiscated. Mukitegedde obudde bubakeeredde bombanga mweyabiza Sejjusa abadde bawagira Simeeka Kayihura simebi kibichi obudde bera wakeeredde era with the time mugenda kula abantu bagenda okutandika okuva makomera nga bajja ba suicides nga bakomyewo. Ekyo mukimanye ezo bankers tebazizimbira mazike zina bagambye bankers bazizimbira mwe bantu ba bulijjo nemwe muyina ekisumuluzo ekikiriza bankers batte mwe muyina ekisumuluzo ekijjawo bankers ezo mwe muyina ekisumuluzo ekiza Uganda engulu mwe mulina obuyinza okujja President Museveni at any cost. And let me tell you this kino kiva mu kamwa kange nze already ndi ku Interpol wanted list eya Uganda. I've got the news yesterday that ndi ku wanted list ya Interpol mu Uganda, but if I may ask munteka ku wanted list kuki kubanga njogera information jempa abantu nga mu Uganda temukiriza abantu kuogera kuba bawulira mazima nga mbadde mulimba bana Uganda mu batambako sente kyenva mwandade ku wanted list. Why? Bwembanga media mwazi siba abantu bafuna information fabayina amageza basobola okwogera katuogere kati bwe kibanga kye kinteseza ku wanted list ya Interpol ya Uganda, then that is wrong. Bino betulina okulwanyisa biveewo nti buli muntu mu nsi yonna alina okwogera mind ye n'ayogera ebiri mu abantu than to keep quiet abantu ne mutandika obbanyigiza nga tebasobola kwogera bintu bino. Lwaki media zonna muziguze temukiriza abantu kwogera? Social media abantu abaogenda ko mbateka ku wanted list. Nze I sacrificed myself ba munzita munzite, but I will stay talking and I will reveal the truth. Mwantade ku wanted list ya Interpol mu Uganda, but let me remind you nzokufa kwa kuyinza okubanga I sacrifice ya abantu bagenda ofuna emirembe. That's not the problem. Kuba abantu abafire ruwero bonna abafa sibe bavuga emotoka nyingi mu Kampala siba ine ebizimbe siba atwala amataka bafa kulwa mmwe. Museveni tafirwa nko wadde enkoko tafirwa nko wadde omwana wadde okuviwa mu olubuto lwa mukazi olwa girlfriend we. The same applies kwa Maama Mbabazi. Bonna kina buntu bonna bava mu kinana mukaaga kubonna tekuli yafirwa muntu waabwe. Abantu bonna bafa bali bana indigenous Ugandans, mostly the Baganda, the Achori, the Dugbala and the Aruo basoga banyoro bwe bafirwa abantu baabwe mu abasajja abanyoro nda kumwe mwenda bafuga government ya Museveni tekuli yafirwa muntu n'omu. Tekuli yafirwa muntu n'omu. Muri Uganda mugiremeddeko mulinga abavuga ekimotoka ekikadde kiweddemu amafuta kyokanga nakyo kimotoka kigamba nti ziwano wenkoma nkooye kati yessa abantu bagambye nti bakooye siri mbalemeddeko.
lwaki temukyusa bino bye mugati tuvudde mbukulembeze peacefully njagala bagamba mwajja ne mission y'okusabira okuba mu mwawamba obuyinza nga muyita mu kubeera mbibira Uganda ebibira byonna mbisaaye 95% ebibira bya Uganda byonna mbisaaye nga mulowooza nti mwe mwabera mbibira ne bana Uganda bagenda kubeera mbibira bayekera no the likes of Syria obuyekera mu Syria wali ekibira teri kibira abayekera tebaliyo Yemen wali ebibira teri bibira abayekera tebaliyo bwebanga bana Uganda bagala obuyinza bwo n'okubukyusa nga mwagala balemesa bya kulonda mirembe still era abayekera basobola okubeera abo babana bakubeera nga simwe mbe wandisiriza kuba muyina olugezigezo oluwandiisa abayekera ne bafuna ne bayekera ba opposing government yamwe kumbe mwetera abantu bamwe nga muteeka obubadi buli lunaku ne muteeka obubadi musimanyo ono sime bamuwambye simanyo no bakoze batya simanyo no yakoze atya yonneyo kasasirwa mu diversion tumumanyi bulungi nnyo Dotatu imanyi bulungi mukole bizo diversion za muzemukola musimanyo ne yawambye mukagundi simanyo ne yabasa ku mukagundi simanyo ne yakoze ati oye nakasasirwa omwe mukola tumumanyi bulungi nnyo Kanala byo oli omusajja oli member parliament ya Wasono mu Malaya Judith Babiye musimanya filing a divorce simanyi Judith Sobere badamu makabonza mulumye njala such nonsense a mere MP of Uganda nojja ku social media no gamba I'm filing a divorce because Judith Babiye doesn't provide me with sex a member of parliament. What kind of nonsense is this? All these are diversions and we know all this. And this must stop. This must stop. Olwali luno churches z'abannayo church y'abakatuliki buli lwa Sunday yandibadde mu mbakumazo okusoma emiso okubuulira ekigambo kya Katonda nga mmwe mutawuluze entalo n'okukuŋŋaanya abantu ababonyabonye mu lutalo mmwe mwandibadde buli lwa Sunday nga mukubiriza abantu ogenda okukeberera enkala z'abalonzi n'okubategeeza okugenda okwewandiisa mu bitundu gye basibuka teri church teri kereziya teri muzikiti gwavuddeyo kwana musinga bintu bino di really mwagala mirembe bamukola President Museveni nga mwekusa mwekka kubanga chache ebera mbana Uganda abawo omusolo bana Uganda bagala enkyuka lwaki amakereziya temusobola kulanga mbuguli bana Uganda bajja mu chachi lwa Sunday oba olwokutaano muzikiti oba buli lunaku balokola basambule ne mbulira abantu bagende bakebere ne kala z'abalolonzi lwaki Musise government teranga nti bagende bakebere kala z'abalonzi era ffe tudda ku social media ntubabulira banaye mugende mukebere kala z'abalonzi kyaki nga mwagala emirembe mu Uganda nga mumanyi nti mukolera emirembe lwaki temubuulira abantu kugenda ko wandiisa to avoid the catastrophe inzo okufacinga Uganda. You've been in power for 33 years. You are approaching for 40 years. Why don't you change your mindset about the leadership? Mwajja muli bavu mponga byoya. You have each and everything. Omuntu kyalina okuba nakyo mbulamu lwaki temukyusa attitude yammwe ne mugamba no kye tufuzeeko kimala sente tuzibbye tulina amamotoka tulina ennyonyi tulina buli kimu lwaki tetuleka Uganda nayo yeefuge kiringa bono wasa omukazi n'omuzalamu abaana 15 ne batuuka okufuna olubuto olusembera mu musawo n'agamba munnange no omukyata kyasobola kuzaala amajiga muweddemu ne baana tugenda jijja mukati mwe mutusiza Uganda naye still babaga nti nabaana tugenda jijjamu era mukyayagala karakata mukazi gwe bayita Uganda lwaki buli kimu kiremeddemu buli kimu kifudde nti kyammwe Uganda mugifudde enzibu nnyo abantu bafudde bazibu abantu batandise okufuuka ensolo yibannaabwe kati buli muntu kyasanga munne buli twafuuse ensega buli muntu alina kubba munne to survive eyo si yeyina okubeera enkola munsengunjufu enimu abantu abasobye abawera obukadde 10 abawera obukadde 30 si ebintu bye tulina okubeera mu Uganda esaazi yandibadde ensi eyagaza ng'omuntu oganda ngenda kukola lero sigenda kukola ngenda kukola lero sigenda kukola wano nga buli kimu kiri free and fair nemwe ne mudira budget ya Uganda people suffering tebalina mmere sente muziteeka maje mugenda kulwana nani whom are you fighting with you getting money from abroad ne mutandika okuyamba bana Uganda amadagala amafu mukolererani ne mugema bana ba milioni 14 mwazi kubyedagala efu bagenda kufa bibate bafude bayinza batasobola kuzaala bate basobola kuzaala bayinza okwera nga bimungwa mukolerani mukolera Uganda mukolera Africa ne Minister of Health ne National Drug Authority ne mukkiriza condom emfu ne zijja ku katale mumanyi bana Uganda bibate bayina sente mulimu gwasigadde okukola gwakwekalakata na kujja biwojjolo ne mukkiriza condom emfu ne zijja ku national market abantu ne bazikozesa okufuna obulwadde bwa sirimu nga mukimanyi bana Uganda bitundu 25 ku 100 n'abalwadde ba sirimu naye nga mukimanyi bana Uganda at least olunaku asobola okukozesa condom 3
nenga kondo muzo nanfu bwaba yebase no muntu alina obulwadde Uganda ebe yimiriddewa mwagala mu abana bamwe muzadde abali ebulaba berenga bali safe fa bana Uganda bali mu Uganda bana Uganda basigadde tufenge biwojjolo Uganda mukunkumuke mu mulyoka mukomyo embata za muzije zifuge Uganda kye mwagala okola lwaki temufa ku generation Uganda ekula abantu Uganda enyuma bantu ne buli kimu kyonna kye mukola kitu nga kiri disadvantage to the population. Whatever you are doing, it's a disadvantage to the population. Economy wise, it's a disadvantage to the economy to the entire population. Health wise, it's a disadvantage to the entire population. Security wise, it's a disadvantage to the entire population. Abantu bakuba abantu kumataka can you imagine nemujja nemukone nyumba zaba nemugoba abantu kumataka ne nyumba do you know olokuba mwafuna ebintu byabwerere ogwera mu office noja nolekake koti no fuluma nogina nozoganya abamataka nembabba mwege omulimu gwammwe nenga temusobola kumanya temugumikizo funa mumanye omuntu bwatu yandi okubanga azimbe nyumba ya bisenge bibiri ogitekawo nyumba ebisenge biri mugimanyi sente zikostinga nemwe muri eyo mutandise okugoba na Uganda kutaka azifu bagenda ndibazikako mwenna. I'm very sorry. Poloti enene nnyo ku nsi kuno gye bazikako naggaga ebeera 4/6 ate gwe ow'eddiini endala naye omusiraamu bayinza okusomera 4/6 ne basima mwana ndaani eri ne bakuteekayo nga capati bateeka mu ttanuulu ba mu ttanduulu y'abayindi ne bakusindika ate n'ekinyani kisigala nga kiri empty ne bakuteeka eri kiba kitegeeza nti space yo ntono nnyo ku nsi mugendera ki mu kyaki okusoma n'okutawanya Katonda mu mulisoma nga temusobola kufumiitiriza nti muyina okubeera bantu balungi ne bantu bannammwe. Omuntu nokola slaughter chambers ngogenda ku mistinga munna Uganda omufule ennyama y'obuwunga omutte kubanga go you want to stay in power for long. Omuntu nokwata munna Uganda n'omukuba obutwa kubanga you want to stay in power for long. Why? If Uganda gwe musingi gwe yali etandikiddeko nga buli lunaku batta abantu abawera 10 singa Uganda teri mbantu. This system must stop. President Museveni nawe singa bali bakuteka emirundi ejura singa ne bakutukunya bakuba obutwa singa tuwafuga Uganda. Bakwatake emirundi ejura ng'oli mbuyekera mu government wakati nene bakuta ne kati lwaki mutanga abantu kubanga Uganda kiri experimented ng'ogyeko abantu abafa natural death. Uganda government olunaku at least etta abantu abasukka 50 on daily basis. Eno political system eya hate and divide and rule inokuva mu Uganda. Why do we hate each other like that? And why do we kill each other like that? Because of leadership. Leadership is one way of the years of leading the nation in true prosperity. But if you are killing people who are going to pay the tax tomorrow, so where are you leading this nation? Mkulu Jeff Makankula Musiza. In a system, your intimidation, killing and eliminating, you know, kuvawo. Politics, it's all about ideas. When you bring good ideas, the voters decide whom to vote. But the system of intimidating, killing, and eliminating your opponents because they're speaking the truth, they're telling you the truth, but for you don't want to hear the truth, that's why you're eliminating people. That system must stop. It's all about ideas. When you bring the ideas on table, the voters or Ugandans decide whom to vote. But the system of eliminating so that you can lead people, that is wrong. The person you are eliminating is the person tomorrow who's going to pay taxes. The person you are killing is the person who must produce more kids for the benefit of Uganda, for the future generation. But if you kill young generation, abagenda okuzala bagenda kujja batya. Kati mwakubye 19 millions of young kids. Fake vaccinations. Chembuza ezo 19 millions zikyalina future endala maaso. Kubanga ekitone nnyo 19 millions bamba mwazikubye eddagala effu. Buli mwana gwe mwakubye eddagala effu at least abadde agenda kuvamu bannayuganda abalabana in the near future. Kati bannayuganda abalabana mwabatuliddeko nono omugo mwakubye eddagala netagenda kinanya kyagenda kwekolera. This is not the development we need. Katonda teyali musiri okuteekawo nti mugende ku nsi muzaale mwale. Why do you have to control the population?
Uganda has a huge land which is empty, which needs people. But why do you connive with whites to infect Ugandans with fake vaccines? But very early in the morning on every Sunday, you go to church, you praise Lord, and you ask for forgiveness after committing crimes of humanity. And you go to the church, you pray that, I'm very sorry, God, if I have committed some crimes. That is nonsense, that's totally nonsense. The 19 million young kids were immunized with fake vaccinations. That means each kid who was immunized, he or she was denied to produce more 4 or 5 kids in his future. That means the entire Uganda, he has been depopularized without people knowing. Arate mukomye kwecho ezo milioni 10 muzitani muzikubye fake vaccine ne mudira condoms ne muzite katanga mandi condoms infu. Mbabulire the truth is bana Uganda bwava ku mulimu omulimu gwa bapata basigaziza ku nsikuno abera sex. That's the truth. Banda Uganda were not the biggest number or the largest number after working. The only mission or the only nation, the next thing in their life is to have sex or to play sex, believe or not. So if all condoms, they were fake. Bantu wameka bafunyo bulwadde. National Drug Authority CEO nasigalanga wali, Minister of Health nesigalanga wali, bano bandi badde baliruzira nga bonna babasibye. Mwandi badde mulina ku firing squad mwena. Minister of Health, National Drug Authority, mwandi badde muli ku firing squad. That's why I praise the late Idi Amin Dada. Ono volongoto teyandi badde wono. You come on the national TV, you start pronouncing that all the condoms which are on the market were fake. And we know that so that AIDS still exists in Uganda. And you survive. During Amin's regime, you would have been dead or behind the bars. You infect the young kids with fake vaccinations. And you still survive. And 19 million Ugandan kids. Kubanga mwafuna sente. Mwagala sente. Chichi mwagaza Uganda chichibawe. Tuyinza n'okuba rafula tundi obukadde na mbutano bwa bana Uganda na yenga bana Uganda batufu the original Ugandan studio obukadde 25. Let me do the simple calculations here. Muninde okatono. Tuga matuli obukadde na mbutano. Nengo original tuyinza okuba tuli obukadde na mbutano jako obukadde 10 ameka obukadde 30. Kale katuge obukadde 30. Nga 15 million people who claim to be Ugandans are foreigners. They are not Ugandans, but they are in Uganda, holding Ugandan passport, holding national IDs, but they are foreigners. And the original Ugandan, the original population of Uganda is 45 million. But originally, the original Ugandans, the indigenous Ugandans, we are 30 million. The rest are foreigners, but they are holding Ugandan national passports, national identifications, and they own land. Including the president is not a Uganda. His brother is not a Uganda. His first lady is not a Uganda. The first son is not. We are led by refugees who are doing whatever they feel they like is good for them. Ugandans are suffering because you don't care about them. You care about yourselves and your families. It is a pity that in the 21st century, we still have leaders who think that creating wealth creation is the only system to take Ugandans into prosperity. That is wrong. It is the people of Uganda to work on their own so that they can pay tax to the government, so that the government can do their own work to serve Ugandans. But it's the government now trying, because it's the government who made Ugandans poor. Now it's the government now giving Ugandans money to start work so that they can create an income. That is wrong.
ekituufu kyandibadde nti bannayuganda balina okusasula omusolo nga bakola emirimu gya bulijjo. So kye mulina okukola it's to okuteekawo emitendera bannayuganda balina okukolera emirimu gyabwe okuba nti gyenkanankana n'abantu abanga balina emikisa gye gimu nti mukendeeze emisolo muteekewo emirimu bannayuganda bafune emirimu abatalina mirimu basobola okwekozesa bakolere emirimu nga temubasasula misolo mingi bizinesi zitambula basobole ofuna so teri gavumenti gy'onooga nti egenda kuliisa bannayuganda bawe ssente ziriwo kuba sente zembawa ssente zaabwe zennyinyi ez'omusolo nkuwa ntya ssente omusolo ate n'omala n'ozinziriza mbu neekulaakulanye ng'omaze okunjavuwaza ani gwe musiruwaza lwaki musiruwaza bannayuganda mumuteka wealth creation ejjudde mu magye amagye olwokuba nti gali tegane wasagasasanyiza ssente ne muga katuteeka wealth creation tutandike nemu okubbiramu singa tutandika ogenda do to do ntandika okubuuza wealth creation ekoze ekyo mu uganda do to do nga twagala muntu lwage buli alina embaata 10 n'amagye gaazo n'engeri gyazikoze mugenda kuba bannayuganda emigo mubatte n'amagye gaku nga kwegali kubanga tebiriiwo bannayuganda balina okufeedinga gavumenti ya uganda okutambuza emirimu okubawa service naye ate gavumenti yenyi bwetandikwa mu cement and wealth creation simanyani ebyo tebiriyo byakigwagwa kiringa omumanereda bwanakuwola ssente amaze okuwola ssente ate sente amaze zikuwola ate gwe kenyini ozikwata ozimuddize mbw ate manereda namuggyeko ssente kamuddize ssente agenda kwavuwala no byakisiru byakisiru byona emukola ogenze owasize omukazi omaze omufunisa olubuto omaze omufunisa ate omuze bwasembwa omukazi simusobola mbw ate ndi bize nnyo ye gavumenti ya uganda wawasa omukazi ng'okimanyi nti ojja kumulabirira naye agenda kulabira kati omaze omufunisa olubuto ate omuze gye bamuzaala mbw ate banaye nze ndi bize nnyo omukazi sijja musobola ali lubuto busimanya akaaba nnyo ayagala kulya bumba simanya ayagala kulya ttaka sort of nonsense bye mulimu it's exactly what the government of uganda is doing mwafuna uganda ne mmalo gifuna mugikoze buli kazambi yenna yeetaagisa ate mwekenyini bw'ate muyamba bannayuganda basima every time simanyi tugenda batwala mu middle class income weyanga ne education infu middle class income weyanga ne health system infu mu uganda in the 21st century tuchafu. Can you imagine in the 21st century uganda ensi yasoma erina ba doctors erina baani tuchafu omusujja gw'ensiri in Uganda nemudira sente capital wa Uganda nemudira sente zo mu omusolo mugula mu butimba bw'ensiri ate mbuleta abantu babebiko obutimba bw'ensiri mu kifo ky'ogenda ofugira ensiri gye ziri zifiireyo zireme kuzaala abantu baleme kubanga tebakozesa butimba ate mugende mugula obutimba bw'ensiri mu buwa abantu musima bebake mutimba baleme kufuna musujja. What kind of nonsense is this? Every time mubera ku nnyonyi nga mugenda mu mabanga g'abazungu tekyali nsiri zitta abantu musujja gwa nsiri teguli. Although we are in tropical countries we can do this. Minister of Health mukola kimuina mulimu ki bogas babulira kulya mbizi na kufunisa bana babandi imbuto kye musobole temuna mulimu gwe musobola buli afuna officer loza atuse mu ggulu. In the 21st century tukyalina ebiguna tulina embitu tulina envunza nga mulina diguli muza mwasoma ngokwata sente zo mu omusolo mungenze gula butimba bwa nsiri obugabire bana Uganda lwaki sente ze mukoso ogenda ogula butimba bwa nsiri. In fact sente ze mukoso ogula butimba mwemba mufune eddagala lisobola okutta ensiri. Tulina abaana basomye bakira basomye science basobola okukola ensiri ate isobola okulya zino ensiri eziriwo omusujja ne gukendeera bati mwenna muli omweti sempu mumpuza mu mutambula n'engalabiza mu bwino bakulembeze ekibano. Enkuba netonya Uganda Kampala aka capital city ne kafuuka ekitoomi ne kafuuka ekibuga ky'empitambi binaafuuka fountain mu kibuga wakati nezifuuka fountain za binga zifuwa ziti. We have Lord Mayor tulina ba technocrats tulina ba experts mu Kampala in the capital city. For 52 years tuchali mweyo state of Kwagamaya. The full engineers
betulina mu Uganda, they can't manage even to plan for another new city. You leave this stinking Kampala and you go and you address another city. You plan for another city. Ebifo binyomo musobola okuteeka ekibuga ekibane mu kipulani nga kirimu sewage line, kirimu enguudo, kirimu address, ng'ebizimba birina okusimba birina kubeera kino ekibuga ne mukireka ne baddamu bakiri designinga bupya. Naye all eyes on Kampala ate ne mugikolamu fake business. Oluguudo luva ku biwologoma okutuuka ku paaka empya, oluguudo lwalo nga bakoloni baalukola nakati bwe lukyali. Sewage line alimu yooyo. Line z'amasimu eziri bakoloni zibalekawo zeezo. Yito oluguudo lugenda ku Norman Cinema lwerwo. Oluguudo luyite no Kafumbe mu Kasendo byonna ebintu bina abasajja baleka byonna bye biri mu amagezi ge mwina kwa kuzimba akedi kubanga you are just money oriented and business oriented, but not thinking muzimba akedi zaza bayino jibira mbanda Uganda bayino zibira bayino sasula omusolo. Kati ngenze maaso Jeno Salimu Sarako ahwandwa nako eyeita akandwa nako amanya matufu ya gano gogera. Oyo musajja musumali original bamuzalira mu Mombasa na address najibabulira dda. That's why business zeno ezisinga zimba Somali kuba gwe musayigwe. Ono muganda wa Museveni bagatta mama tebagatta kitaawe. Yensonga yaki yetaina linnya lya Kaguta. Aina scheme jatandise okukola in different parts of Uganda. Agenda agaba boda nga ayisa agent be. Kati kino yakitandikidde Busoga nendeza mu district nakibadde kitambudde. Batambula ku bironga n'aba agents be ne bagamba abantu tugenda boda ku loan. Buli boda baga nti ya milioni mukaga gye bakuwa. Naye nga oyina okubanga oyina cash mitwala ana in cash ng'oyina ne nini namba ne bakuwandiika ne bakuwa boda eyo nosasulya after 2 years. Kyandibadde idea nungi ne not at the moment. For 33 years, what I've been doing, mubadde mukolachi. What I've been doing for 33 years of such things. And why are you asking for nini numbers? Everything now requires nini number. Why? Every time buliche mukolako kyonna kati musaba nini numbers. Why? For 33 years Uganda has been there using RC1 identifications, driving permits and passport and working place identification kadi z'omulimu. That this photo wa national IDs muziresenga mumaze okulaba nti mumaze okuyingiza a biggest number of foreigners in our country. Nemuleta this national identification ezitayina data system ne bogende Kenya tebasobola gikebera lwagizuula no. Era bogende Kenya bakusaba passport. Woteka passport number details nga zijja, not national identification no. That means the national identification scam, it is fake. Because tetusobola ku handlinga system ya digital system tukyalimu analog, as our leaders are still in analog system. Their thinking is analog system, their way of working is analog. Sometime back they switched from analog TV channels, TV waves to digital system. Right now, even in some parts of Uganda, people are not watching TVs because the digital waves, they haven't yet reached there. The same system leaders are used, bachali ku analog. Obongo beboloza analog, bali ku analog thinking, analog working system, nebintu binakola biri ku analog. Muganya kuva mu office okulekera avuka abato balowooza ku system ya digital. Abaana basomye IT bali ku mirimu batambula. Abantu bakola mu Uganda Communication Commission bonna basinga basoma bintu birala nnyo. Basoma agriculture, basoma fishing, basoma business management, basoma abaana basomye IT tebalina mirimu batambula. Abasoma control subject bali mu IB bali mu kitongole ky'ebiweerezebwa ku mpewo ne ku mayengo ga Uganda. No tunuulire emitejo nologa kino kyekigenda maaso. Eyasoma agriculture tasobola kubulira digital system bwetambula ekyo kifu. Eyasoma business tasobola kubulira digital system information bwetambula. It's all about people abasoma IT and communication skills basobola kubera mu muki bebazo nnyo kubeera mu kitongole ekyo nebo na bamutabazi bonna bali awo mbata zane tizijja zizunga buzunzi. That's when kumachagi vino yogere kintu kyatasobola kwogera. You talk about Google temuina daka sefulia musobola ofumba amazi ne gafuko omunyo ng'onyumya about mutugenda kujja temuina wadde search engine temuina wadde kimulya mwefumba muine gwanga kirino.
abaana b'abantu babatadde mu ssente okubaweereza amadiguli basomye balina okubeera mu government offices bakole emirimu gitambule. Oteekamu omwana eyasoma ataasoma bali mu office za government bakola mirimu. Ono Minister of Health Dana atune tabenangako musawo tasomangako busawo. Mwajjere embata ne mugiteekyo fola basobola okuleta vaccines enfune bazikuba bana ba Uganda kubanga tetuyina na testing about basobola ku testing vaccines vamba zungu. Abantu be mudiringa na bana pharmaceuticals nene bagala marketing mu Africa kugesezako ddagala yo ku mazike namwe amazike agandi tuyambye tutegerera tena mazike mmwe muli basiri kusinga pharmaceuticals amato. Kati bumanga amazika amakulu galemye kutegeera muve mu office amazika amatoga yingiremu omuzungu ali tumali tulina ekizibu ky'omuzungu tumaliza namwe kenyini mazike manaffe namwe tufuukidde ekizibu. Tosobola kuddukira muntu yasoma store keeping ng'oli yasoma store keeping omuteeka mu Bank of Uganda abalesereza Uganda. Tosobola kuddira muntu yasoma nursing ate omutwale abere mu account sagenda kubala yoki. Bino ebintu byetwogera mu luza ntusaaga bino ebintu birina okukyuka. So General Musale eno system gyokola ogisokedde mbusoga naye badde etambula zijuuleko nde badde etambula naye amatu bebisoga mwebereremu. The moment you give out your national identification number, that means you've already voted. And therefore you are encouraged, don't give out your national identification number because they are seducing you to give out your national ID because they tell you they are going to give you back the border after paying the deposit of 400 Ugandan shillings. And the loan is 6 million Ugandan shillings. But if you fail to get that money, what next? Next is to take your small plot of land and including your house. Where are you going to stay? Remember, whatever I'm telling you here, it's the truth. That all money lenders in Kampala, particularly in Uganda, all the witch doctors, the moment bakuwa ebintu bino wofunira ebizibu. Bwofuna ebizibu kiba kitegeeza Babylonian officer n'abakuwadde ebintu baagala ssente zaabwe. Ettaka lyo ligenda ennyumba yegendagenda n'ebintu bigende ne mukazi bagenda mutwaliramu mugenda kwetuga. Muzuukusengala bizammwe ng'obudde bukyali. Muzuukusengala bizammwe ng'obudde bukyali. Namwe abaana basomye digulizo okuva mu 86 President Museveni ng'abemma emirimu yesaamu kwatendaga muntu zammwe mugende muwandiise mukyuse obukulembeze mufune emirimu mbere mu office we zirina okubeera. Kati Minister of Security wa Uganda is one ID man waliiso limu ne Minister of Security yasoma art and designing tateekeddwa kubeera mu security kubanga yali muyekera is not a well trained soldier tamanyi bya system ya security waliiso limu yafuga security ya Uganda Minister of Defense. If you ask one by one of all those comrades who are in the Museveni's government, their qualifications and where they are in the office, kubanga tewali agenda kubulira kituufu. Some of them they get papers from NASA Road. They have degrees on NASA Road. But people on the street moving with their original degrees, but they can't get the jobs because these fake people that are in the office holding fake papers. Including those members of parliament who are in parliament right now, they are holding fake academic papers, but then seated in the parliament. When we talk about all these things, you are wanted by Interpol. What if Interpol comes for me? I'm not going to be the first person to die in this world or in Uganda. There are so many people who have died some time back. I'm just informing people, you kill me and I die for nothing. I'm dying for good. So abantu mwenna mbakubiriza bebaganya okuwandika bitundu ebya Kampala bisinga obungi oba bitundu bisinga mu Wakiso nga mulemedde okuwandika muina ancestral homes zamwe. This is another idea. Bw'oba olemedde okuwandiisa mu Kampala oba mu Wakiso naye ng'olina ku butaka gye bakuziika gye bakuzaala gye bazaala kitawo n'ennyina mugende muwandiisize eyo as soon as possible. We are remaining with just 1 week and 4 days. So you are encouraged, if you fail to register yourself in Kampala Wakiso Mukono, please go and register yourself from your ancestral home. Those are the village, deep in villages. Mugende Mwandi said before it's too late. We just remain with 1 week and 4 days from now.
So if you fail to register in Kampala, where you're residing right now, please, you are encouraged to go to your ancestral homes and register from there. Because it might be very difficult to get a place where to register yourself in Kampala, because it is very complicated to get registered in Kampala. So you are encouraged to go to your ancestral homes and you register yourself from there. You understand? And this message goes to all bloggers on social media. Those who are at home and those who are abroad, please, who are encouraged to inform the general public that they should go and check their national voters register, to register themselves, and to go register them, to register for the national IDs, because the national IDs soon or later are going to be used as the national voters card. Although President Museveni and his cronies are trying to make things difficult for Ugandans, but soon or later, they are going to change this system. Ask yourself, why are they at all? Ask yourself, at first, why is it that they announced that all Ugandans who are registered in NIRA, they are going to be eligible to vote. Thereafter, they change their minds that we shouldn't use national identification cards for voting. Everybody should go and register him or herself to be eligible to vote. Now, they are the same people who said that they are not going to allow people to use NINI numbers to vote. There are some people who are now collecting NINI numbers from different parts of Uganda, taking those NINI numbers. Where are you taking those NINI numbers? Is there any kind of trick which you are hiding in to use these NINI numbers in your data system, so that if you reach there in somehow June or December towards the electoral day, then you change your mind that all Ugandans are eligible to vote because they have national IDs? There is a big question mark. People don't fall in this trap. Go register yourself for national IDs. Go and register yourself as a eligible voter in every part of Uganda. If you fail in Kampala, Wachiso, Mukono, go to your ancestral homes, register yourselves. Go on parishes, register yourselves before it's too late. Believe or not, we need change. We are tired of this volongoto. We are tired of this volongoto. Banange, bagamba akodira mu luyimba taluwoomya. Leero mbadde mukayufu nnyo. Naye njagala kubasaba mu nsonyi obukawufu bwendaze, naye kubanga abadde abasinga obungi temumanyi bukodyo bwa Museveni bwajjazanya kuva mu 1996. Baali bagenda kufugira mu bibinja. Ebibinja tebikyankalana, kati ebibinja bye babikomezaawo. Saagala mbere surprised nga Mudde Kayihura akomye mu cabinet. Saagala mbere surprised Sejjusa obati ni yefunza nga akomye mu cabinet. Amama Mbabazi ng'ebintu byonna bikyuse. Nga abali mu nsiko nga balwana bakomye mu system. Mutegere katika filimu katandika butandisi akaliye bwe lukaddukiremu. Mukitegedde bulungi. Change job bagamba nti gana amawulire, it's unconfirmed news, but bwe gatuuka nga ge matuufu babwe tumanyi okuba ebintu bino babikyusa. Twakuba ekyemmengo baali ba minister baali bagenda okufula ba minister n'omu kumufula vice president ne bakikyusa thereafter. Kati na kino amawulire ge tufunye nkimanyi ne video ne bagirabye already bayinza okikyusa ne bagamba no, ensi tutegedde, what can we do? Nakyo bayinza okikyusa. So for the information gye tufuna tulina ogikuba ne tugamba abantu ekitufu ekirina okubeerawo ne batereeza. Last but not least, this message goes to our brother Eddie Mutwe and the entire security crew of His Excellency the next president of Uganda, Kyagulanyi Bobi Wine Sentamu. Njagala bategeeza nti emmotoka y'omukulembeze waffe njagala ebeere secure at all means. If it means to employ 4 people who are going to be safeguarding that vehicle at any occasion, wonna mba mulaze, it is really accepted and we are willing to do that. Tusobola okuemployinga abantu bana emmotoka y'omukulembeze mba mugirese nga abantu bana bagikuma, kubanga bana basajja bayinza okuteeka kodyo ne baga nti emmotoka mwagirese ludda wa bagiparkinze ne bajja ne bateekayo timing bomb nga temumanyi kubanga driver aba yagivuddemu nga naze kula mukulembeze gyalaze n'aba security nga bagivuddeko. Emmotoka basobola ogiteeka mu timing bomb ne mugivugako for a distance ne baziswitchinga on bomb ne kuba omukulembeze n'abikanga sausage. So omukulu Eddie Mutwe osabiddwa ne crew yonna
nti omukulembeze abamaze okuva mu moto nga mugenda gipakinga somewhere esigaleko abantu bana. Tukibasaba busabe for the good of sake of Kyagulanyi Center emmotoka esigaleko abantu bana oba basatu. Ngera teri muntu agisemberera nga abantu ambu besinga tebasobola bakola ki bali amulukwe. Emmotoka basobola ogiteeka mu Dynamite ne zijikuba ne kunkumukanga fireworks. Ubezo Dynamite zezasamanya tezirina buzibu. Basobola ogisima mu Dynamite wansi ne mugivugako for a distance ne balukanga bombe. Mukitegede bulungi. So mukulu mugamu naffe edi mutwe nkimanyizo okuba kuno kuoli n'aba security mukumu mukulembeze temudda mukoleka mmotoka ya Bobi Wine nga terina abantu bagikuuma. Ku mukolo nemba mulaze. Temukkiriza kudda mukuleka mmotoka ya mukulembeze nga terina agikuuma. Ekyo nkibasabye busabi bana abasajja bakomezzaawo abatemu baabwe mu cabinet batidde nnyo. Era boke nyini ate abantu badde bakozesa mu kufekinga banna Uganda ati waliwo opposition ate bongera kola ki basiruwaza kubanga kati tosobola kunga nti badde no opposition for all those years nga ate opposition kenyini ate okomya abantu benyini abadde mu opposition babere mu cabinet oba osiruwazani kiba kitegeeza nti bo benyini besiruwaza mukitegedde bo benyini besiruwaza. So njagala bategeeza officially nti abantu bonna emmotoka ya Kyagulanyi mbadde mbasaba gikuuma buli lwagivaamu ng'agenze ku mukolo esigaleko abagikuuma basatu ku bana strictly basatu ku bana nga mubeesiga tebasobola kubeera compromised to avoid the catastrophe. These people are capable of doing anything ekibayisaawo kubanga they don't care. Kyagulanyi is just a mere person, one person, but these people, they have slaughtered 1.5 million Ugandans in Luwero. They have slaughtered 1 million Rwandese in their genocide. What about Kyagulanyi Center? I'm just a mere person. Bwe basobola okutta abantu akakadde kamu n'ekitundu e Luwero triangle, not Luwero district, just in Luwero triangle, that is Buganda region, 1.5 Ugandans million people. And they slaughtered 1 million Rwandese in their well-planned genocide. What about Kyagulanyi Center? An individual, just one person. I'm just asking. This is not a movie, it's not a film. This is reality. Of those who missed my live shows on Facebook, please visit my YouTube channel. In the names of Lumbuye Fred, subscribe. You watch these videos after the end of these videos. Because some people, they don't get notification on my lives. But if you fail to watch this live, please visit my YouTube channel, which is in the names of Fred Lumbuye on YouTube. Subscribe, you will see these what? These videos later. Naye nga njagala bategeeza mwenna abantu mwebereremu. Mwebereremu nga naffe bwe tweberera muno mukulembeze mubereremu. Naye abantu mwenna mukubiriziddwa abalemeddwa okuwandiisa mu bitundu ebisinga obungi bya Kampala n'emirirano mugende ku gye bazaala bajjajja mu muwandiisizeeyo kubanga wali empty. Ekyokubiri waliwo akakodi akalala ke bagandiramu abantu okulonda mbadde nkeerabidde. Oh Jesus Christ, yes. Mwenna abantu abaagala okulonda n'ogenda n'oteekayo application yo ng'oyagala kuva mu kisenyi ogenda olondere mukono gye wazimba amakaago. Osobola okujjuza form bulungi nnyo ne bakugamba yes kati olunaku lw'okulonda ojja kuba olondera mukono. Mumpuliriza bulungi njagala munkwate bulungi. Electoral Commission ebbanga ly'emazenga ekolera President Museveni ng'emukyusiza abantu bangi mu transit tebalonze batya wawano. Ogenda n'ogamba nti nze mbadde ndi mulonzi wa mu kisenyi naye nazimba amaka gange emukono mbadde njagala kulondera mukono n'ogenda n'ojjuza forms za transfer ne bakulaga nti form yo ejjuziddwa bulungi sayiniza ogenda kulondera mukono. Olutuuka ku polling depot bagenda okebera mu kulukala ku polling station bakuteeka wasabira bakugamba nti polling station yo ate eri Wakiso mu town council baddira ne bakola kye tuyita mixing oba twandikise mixing okukyusa mu nkala z'abalonzi n'okukyusa bakuyita kubuzaabuza wavudde mu kisenyi n'okyusa ng'ogenda kulondera mukono ewali amakaago bo ne bakola transfer ne bagitwala Wakiso
tosobola kuva mukono ogende wa Kiso Town Council olonde ekyo bakikoza abantu bangi nkinako n'obujulizi era mwegendereze nnyo abantu mwena bakola transfer kana akakoli bakakoledde ebbanga bamakinga sure batwala results zo mu distance gy'ola sobola kutuuka kulonderamu. That's true. So abantu mwena bakola transfer mwegendereze nnyo bagenda baluteeka mu bitundu gye mutasobola kugenda nti badde olondera Kampala ng'oyagala kulondera Mpigi kubanga gye wazimba gy'ole tuli comfortable omala okulondodde mu makaago basobola okujja Empigi ne bakutwala Kannabulemu. Kati ogenda otuuka ali mubakebere Kalabaga mukulu nga tetukulaba munaye bwe tukera mu system oyina kulondera Kannabulemu kati ogenda kuvuga otya emmotoka ova Empigi ogende Kannabulemu. Oba ogenda kujjawo ssente zikujja mu Kampala ssente obadde olondera ku Nakivubo Bbulu bagenti oyina kulondera Matugga nga gobaku kyokka nga ate wali gesitalingira wagamba nti njala munzije mu Nakivubo Bbulu munteeke Kawempe oba Kawempe zone kale bakujje Kawempe bakutwala side ze Matugga eyo Kawanda ne bakusuula eyo ogenda okunonya polling station transport ogenda munaga ayeche ekinzita transport wange nyono na wachi n'obudde bwange ndana obudde bugenzi ye trick gye bakola okulemesa abantu bakita disorganizing. So abantu ambagenda tuteka mu trick ya disorganizing ekisooka bagenda ku disorganizing location eza abantu bagenda okukyusa location z'okulonda bagenda ku deletinga abantu basinga obungi olode baba deletinza bana bitundu by'Egomba Butambala bitundu by'Obusoga abaana basinga bona avuka bali wakati emyaka 25 kwa 3 bonna babajjemo basinga obungi bagenda kuteka okukyusa mu polling station nga bakuteka mu polling station ndala bagenda kendeza namba y'abalonzi nga babajjamu bagenda kukyusa nenkala z'abalonzi zimba zibenga ziri switched mu other areas just a confusion bagenda kola just a confusion nenga bo already baba settings the target yabo nti nebo tufuna buli polling station nitufuna ka abantu 55 buli polling station mwabo position ne mufuna ko 10 olwensonga nti bad disorganizing abalonzi mentally kiba bo mutu mu disorganizing mentally nga n'okulonda badde ekase kwekake abatagenda kulonda. So banaye ndoza abasinga obungi mwongere ku followinga page en mugende mu searching Facebook ekamanya Fred Lumbuye nyumiridde mu suuti nyambadde isati myufu munda neka blaze neka nakasweta akeru munda ene mabegayo waliwo ekifaananyi kyayo kyenjube ekimyufu kuba na WhatsApp gundi Facebook account yange amanya gafaaragana ga page naye ebifaananyi ebirimu bibyawukana kati bw'otuuka ku page yange gyo followinga nyambadde suuti nyimiridde nene mabega mu background baje twandise background cover kuliko musano ogwaka in red form eyo ye page go and follow it and like it okubanga ojja kufuna notification every time anywhere wobo yagalidde bwe kiba kiganye genda ku YouTube mumanya ga Fred Lumbuye you subscribe video jazisangangayo nze njabanga information okutuka lobanzija muguno omukka kubanga bali willing rode bantadde dda ku blacklist ya Interpol ya Uganda. See, I don't care. No problem. Abafa sibe bafuga Uganda mwababa tamwe muliwo. Kyemuyino kukola kati. Mugende essawa zino mukebere enkala z'abalonzi. Bw'obanga erinnya lyo teryakomyewo. Naye ng'olonze emirungi egisukka mu 3. Wandika complaint yo gitegeeza abantu ba coordinators bonna bali mu bitundu oba bekikwatako. Oba genda bwesi tulegenda ku Electoral Commission otekeyo submission yo wabuuze lwaki nze omulonzi alondedde emyaka 3 alondedde ttamu 3 emyaka 15 erinnya lyange teryakomye ku polling station wennondera. Ekyo bwe kiba kiganye nga mwena mwina genda ku Electoral Commission okugibuuza abakebera enkala z'abalonzi babaze bakebeza bw'abanga tasobola ku explainingira gende wa parish chief batasobola gende wa district electoral commission officer batasobola genda ku electoral commission wenyini otekeyo kwemulugunyako na kalondera emyaka 15 lwaki erinnya lyange teryakomyewo. Electoral commission bwe takuddamu ng'olina details z'entuufu genda ku police gulawo musango genda mu court. Bana batulina bawa birabifunga tunatuuka na mukulonda byo kyetu tujja bikkiriza bino ebintu byo byekiyayi. Those are the procedures. Bw'otuuka bw'oggwe ng'erinnya lyo olondere mu kifo emirundi egiwera 3 nga toliimu
buuza akeberenga lwaki ninyana teririmbwa ataku explanation gende wa parish chief mubuuze ssebo nakalonda emirundi 5 ku polling station eno besatu erinnya lyange teryakomye lwaki bw'akuwa volongoto genda ku district oba genda ku Ggombolo obuuze akwasaganya ebyokulonda ssebo erinnya lyange lwaki teryakomyewo bw'akudda mu volongoto genda ku electoral commission e Kampala teekayo kwemulugunyako either bakuze bwe bagana okuddamu genda ku poliisi obafuna looya muotandika okuwaba emisango lwaki electoral commission yasanguddemu abantu mu kulonda ng'ate kigenda mu maaso abantu abasinga obungi babasanguddemu mukitegedde bulungi bane mukama ba 13 mpeera mwenna mbalayo baliko omukyala Joani Katende nkulamusiza Nathan Coloni Sise Winnie Kaule Alan nkulamusiza Henderson Max Angela Mayanja balamusiza mwenna Joseph Nsamba abazikasuka balamusiza Elizabeth Namutebi Alex Kwagala Ibrahim Katas Ubakatis nkulamusiza Robert Kakande Msoke Nicholas Roland balamusiza Kojo Mugezi munangale Facebook yakomezao invite. Let me see. Kojo Mugezi Facebook tenda komya invite button muganda wange. Tesobola komya Facebook. Yes. Obadde yagala inviting naye. Sisobola ku inviting Kojo Mugezi. Banange amakama atakumira mpera bakume musibe bulungi mweraba. For God and my country. Byone bigenda maso mbyetegereze. Nemba bulidde kyekigenda okujja muri shuffle. Muchetegereze bulungi ne wagenda kubera surprise recall tuchita surprise recall back in cabinet but those are the most dangerous creatures who have been acting since 1986 in the Bush War. They have been recalled back on duty to serve as mafias as dangerous substitute in Museveni's regime because Museveni soon or later is going to vanish. He's aged and tired but he is not willing to leave the State House. But believe or not, come 2021 Museveni, if you wish or like, your days are numbered. You better give power back to Ugandans, whom you thought you fought for them, but indirectly you fought for yourself and your family. In return, you've gained a lot of wealth, you get a lot of money, you have each and everything. Why don't you leave power in peace, not in pieces? That is my humble request. All those plans which have been tabled on table of killing Ugandans so that you can stay in power for so long, it is a very dangerous move because the army forces you have are very little number according to the number or according to the population of Ugandans. Please avoid that system of eliminating or intimidating people. You are aged. You came with nothing. You've earned each and everything in this world, which is needed by a human being. So leave Ugandans in peace, but not in pieces. Don't disorganize Uganda. Uganda was there before you, and Uganda is going to be there before me. There are more generations to come. But please, save the best for the future than pretending that you don't hear the calling of people. People are calling and yearning for change peacefully, not militarily. Don't be. I'm ending this video by saying, don't be, or don't mess up of pretending that you are going to make or to organize a coup. If not a coup, or to assassinate Ugandans because you don't want to leave power. Don't be attempted to resist the calling of Ugandans. That is my last message. His Excellency, the President of Uganda, President Yoweri Kaguta Museveni, please, I humbly request you, don't be attempted to resist the calling of Ugandans because they need change at any cost. You have each and everything a man on planet Earth willing to have. It's high time to listen to people whom you lead because they are tired of you and your regime and your entire family. They are tired of you. Please, with the humble request, accept. Come 2021, sit down with your family. Go in peace. Don't leave Uganda in pieces. For God and my country. Musibe bulungi.
mweraba.